wasu Emmanuel muga omutya mikono gyaffe gye musinze okuba nga mutugoberera katusubire muli bulungi nnyo mbalamusiza nyongero babuuzaako mwebala obudde bwe muwaayo bye mukwasaganya wali omuntu yambuuza ekibuuzo n'angamba Emma tubuulireko ku baani abasinga okuba ne ssente wano mu ggwanga bagagga ki be tulinawo abalinawo bwekakasa bomanyi nti balina ssente va kuzina ez'okumansa naye abakoze investiment ziri serious ya sent of course tuzirabira bintu ebyenjawulo eri abalina ssente zini za bulijjo eriyo n'abalina ssente nga za byakugagga ebyaddala abamu ku bagagga abalina ssente be tugenda okutunulamu tugenda kubetegereza paka kwasembayo sofa balinga 13 kubalinamu ku ssente zaabwe abagagga ddala abasongebwamu nti ono balina ssente omugagga gwe tugenda otandikirako atugenda atandika ku mvubuka amanyikiddwa nga Hamis Kigundu ono ng'ali myaka 3 wegitya Hamis Kigundu n'agambibwa okubanga emuvubuka asinga obugagga essaawa zino mu Uganda okusinziira ku ebyo by'akoze Hamis Kigundu ono abagumita Ham abalirwamu obuwumbi bwa ssente obukadde bwa ssente obuwumbi so obukadde obuwumbi 7.5 obweza Uganda 750 billion zaabalirirwamu Ham ono nga ye nannyini bizimbe ebimanyikiddwa nga Ham shopping grounds ebiri awo wansi nga ku paaka era Ham ono ebizimbe ebinangwa biraba ebyo byeba shoppingako gye bayita Ham grounds bibye era Ham ono yalina tenda y'okuzimba ekisaawe ekya Nakivubo emabega muda mukima kyekisaawe kyabwe ky'omupiira yakimenyawo katali mu kizimba okwata nakimaza kizimbe kasoobo Ham ono era nyini kizimbe ekimanyikiddwa nga Ham Towers ekiri e Makerere era Ham era nyini kizimbe ekimanyikiddwa nga Ham ekiri Entinda ye Ham gwe twogerako ali nnyo bintu bya enterprise ebya real estate era okusinga azimbe nnyo ebizimbe kyekimu ku kimufudde okubeera nga y'omu ku bagagga abasinga okuba ne ssente e Kampala wali omugagga tali nnyo mbitaala ono amanyikiddwa nga Bob Kabonero yes Bob Kabonero ono abazanyi ba zaala mumumanyi abazanyira mu kizimbe ekimanyiddwa nga Kampala Casino Pyramid Casino nayo yiye kampani emanyikiddwa nga Europa Franchise nayo yiye omusajja ono ye nannyini kampani emanyikiddwa nga Park Hospitality Limited era hoteri empya zibayita Kampala Radisson Blue Hotel y'omu ku bali mu kuzizimba wano mu Kampala ebobugagga bwe baddemu obukadde bwa ddoola nga 50 era nga Bob Kabonero ono kigambibwa era n'ekyopa eyiye mwatambulira era nga Bob Kabonero ono ali myaka nga 5 as of now oyo omu ku basajja abasinga okuba ne ssente e Kampala botasobola kubuusa maaso yadde okusaagirako yadde akatono omusajja omulala amanyikiddwa nga Bitatuule yes Bitatuule ono Bitatuule omu ku basajja abasinga okuba ne ssente still Bitatuule nannyini kampani emanyikiddwa nga Simba Telecom era nga ekampani esinga okutunda eyali esinga okutunda airtime we MTN naddala in fact yasooka n'okutunda amasimu aga Nokia wano bwe masirimbye Bitatuule nannyini Kampala ye nannyini Kampala Protea Hotel Bitatuule nannyini Electromax Limited eno kampani gekola amasannyalaze Tololo Bitatuule nannyini kampani ya Simba Mining Limited ekola kubyokusima ebikoga by'omuttaka Bitatuule nannyini kampani emanyikiddwa nga Simba Dairy Farm eno ekola mata Bitatuule nannyini kampani emanyikiddwa nga Toro Solar Power Station eyo ye era ng'ono ng'ogaseko n'ebizimbe ebirala byalina abaliromu obukadde bweza ddoola 10 bulambirira bweddu mu byobugagga byalina oyo Bitatuule omugagga omulala omu ku basajja abasinga okuba ne ssente gw'olayinza kubuusa maaso era ng'olubaogera ku bagagga b'e Kampala otandikira ku ye mugagga amanyikiddwa nga Kirumira Godfrey oba gumuyita Bagale Kirumira ono adiringira mbya amafuta era ng'alina kampuni emanyikiddwa nga Gelp ng'eno erina petrol station esukka 12 mu kibuga wakati n'ebweru w'ekibuga
era nga yomu kubadira wa mafuta basi wakubira wa mutawana mkampala muno. Bitatule aino mugabo mu na mugabo Abdul Venture enesomba kasasiro mkampala yonna. Chirumira na company manyikidwa Godfrey Chirumira Kalule Group CGKKK ye. Chirumira yeta ba mukusubula no kutunda amataka no kugula bizimbe ono mukibuga yimu kuba singo bigula. Chirumira na nyine hotel manyikidwa nga Hotel International AM Yenga oyo kutogera ko ye Chirumira. Eranga center azikoze alimbukadewe za dola amakumi asatu. Chirumira Godfrey omugaga omulala amanyikidwa nga Gordon wava munno. Gordon wava munono oni yasinga kumanyikibwa nnyo mu biseera bya WBS TV. Gordon wava munono kada WBS yavaawo n'ekigambibwa ati ekomawo. Gordon wava munono ne yeekolera erinnya mu kampani emanyikiddwa nga Spear Motors Limited. Eno nga ye kampani etunda ebika by'emmotoka ye yekkakkirizibwa zitunda emmotoka omuli Benz, emmotoka omuli Jeep ne BMW. Zino zitundibwa ye yekka mu ggwanga muno. Ayagala Benz okujongo jitumya bweru ne bula okujigula Kampala olina okujigula wa musajja ono amanyikiddwa nga Gordon wava muno. Nanyini kampani y'amazzi emanyikiddwa nga wava water. Gordon wava muno ye nanyini kampani ekuwa number plate emanyikiddwa nga Tampeco Limited ye. Kimuteeka mu kubeera n'obukadde bw'eza dola nga kikumi sofa. Ayina ebizimbe bitirivu nnyo n'amayumba ag'enjawulo gasobodde okuba nga yeezimbira. Awo we tuli Aaron Mukoza ono tamanyikiddwa nnyo naye obudde bwe businga ne sente ze azitadde nnyo mu bintu bya banka era mulungi nnyo mu kuba ne banks ez'enjawulo. Aaron Mukoza azitwa miliyoni zinga bibiri eza dola. Omugaga omulala mugwanga muno ye mugaga amanyikiddwa nga Skanda Lalani. Bw'oyogera ku Skanda Lalani automatically oyogera ku kampani esinga okuba ennene mu byensereka nga ye Roofings Limited. Kampani ya Roofings Limited omukulu ono Skanda Lalani yagikwasaganya era nga azitowa emmiliyoni bisatu eza dola. Omugaga omulala ng'ono ye mugaga kigambibwa nti ye mugaga asinga mu bannayuganda. Omanyi abasinga okuba ne ssente bagagga bane bava bweru naye kati asinga okuba omugagga mu bannayuganda nga munnayuganda wa kuno wawano ng'azaaliddwa kuno ye mukulu amanyikiddwa nga Charles Mbire. Charles Mbire ono kampani esinga okumuteeka ku top ye kampuni ya MTN Uganda eno nga yagikulira. Ono omukulu okumanya sente aziina abalirwamu obukadde 3.5 bwa dola n'okudda waggulu. Yeetabye mu kuzimba pharmacies ez'enjawulo kampani ezitambuza ebyamaguzi n'okuzimba ebizimbe. Ye mukulu yamanyikiddwa nga Charles Mbire. Omugagga omulala ddakawo ye mugagga amanyikiddwa nga Muhammad Hamid. Muhammad Hamid ono bw'oyogera ku Muhammad Hamid oba otegeeza Aya Group of Companies. Bw'oyogera ku Aya Group of Companies muno mwe muli Fifi Transporters, muno mwe muli Pan Africa, muno mwe muli Haye Engano, muno mwe muli hotel gye bayita Pan Pearl of Africa Hotel waggulu wali n'ebirala biyitirivu nnyo. Omugagga ono Hamid byali mujuzi yakwatibwako government ng'agabira minisita ekyo kya miliyoni kya bukadde butaano oluvannyuma kuba nga yalagezaako mu kugulira omusango gwagambibwa okuba nga yatulugunya omukozi we ye mugagga Hamad Hamid oyo nannyini Aya Group of Companies yetwogerako. Omugagga omulala amanyikiddwa nga Ali Khan. Eza Hamid ziri miliyoni 4 eza dola. Omugagga omulala amanyikiddwa nga Ali Khan Kamali. Ali Khan Kamali ono olumantegeeza Mukwano Group of Companies. Bwetwogera ku Mukwano Group of Companies tuba twogera ku kampani esinga okuba ennene mu Uganda nga mu bulamu bwo tewali muntu mu Uganda munaasobola kuzibya lunaku nga takozeseza ku kintu kya Mukwano.
Echo weba ya chikolo runa kungatabe sitegeza mwabasule wele. Ntegeza ngoli mu Uganda. Tewali wo muntu wano mu Uganda asobola kuzibya runa ngatakute ku product ya mkwano. That is okufa ku sabuni anaba okutuka kasenya kosenyesa okutuka katebe ko tulaka ka plastic. Kusowani joli lake chikopo cha chai chonywerako. Amazi gonywa buto gofumbisa. Obuvuno za jenge ya betolola. Buli kimu ekikwataga n'obulamu bw'omuntu mukwana akikola amajani gonywera mu kyayi kati kwebyo watch list kulikeshin tweji oba akasero kutola mu katale kale watch li engato za plastic zoya mu lubaga mbutu aino kuba oba ekisero kyoteka mu kasasero ku ofisi oba kyoteka mu engwezo oba boto monywera amazi mukwano ku bulamu bw'omuntu obuna Uganda. Teri mwenye Uganda inza kuzibia runa kuludamba. Ngatako siza kumitu vya mkwano. Elango na azito wabu kade buweza kuno. Ngambu wabu kade wa dola, lusambu. Sinza kwe davida mga gama nyikidua ngo mgenzi James Mulwana. Owa Mulwana Group of Companies. Mulwana Group of Companies. Ona maze banga nyonga mga ganyonga wachulira. Ono. Tuwa togela kumataga Jesa, Jesa Milk, agasangi webusunju, ono ya agakula. Ye ya fani katika hapa ni chage na maso. Nsimbe rio estate, izimbabi zimbe, ye. Jesa, commercial estate, bizimbe, bibye. Nice house of plastics, bia Mulwana Group of Companies. Sako, ne... ba company ekola ama ekola battery ezigenda mu motoka obajite Uganda Batteries Limited za Mulwana bulende mu doko watchman battery jote ka motoka yo kizibu nyo kubanga si ya Mulwana sisobola kwera biro mukaga manyikidwa nga Karim Hiriji. Karim Hiriji ono ngali mukade wa dola lusavu mu atano kudagulu yani banga emgago okubiri bobagaga basinga senti. Karimu hili jono, tuwa togeda ku Imperial Hotels. Oluma ntegeza Imperial Hotel ni soka na Oxford Square, mjima nyua guru au. Ma ntegeza ku Grand Imperial, eyeri mulusozi. Ma ntegeza Imperial endale yewa, eyentebe. Nevi zimbe, visigadebi aina mchivuga, ne business na zeita wa mkwa saganya. Ye mkulu Karimu hili jono. Unialiko na mvuzi mwoto kaze mpaka. Nina zivamia tuga mtawanu ya zimune miso zivuga na agama mtata zivye mzeso nyo. Karimu Hiriji. Mbunaba na Uganda mba wano la huwano wa hini. Omganga kule mbede mu Uganda wano kuwa ni senti. Nga ya gala ofailo. Ye mganga ama nyiki duanga sudiri kupaliria. Ona inaka umbika mwaka dola. Mwobu katenga bibidi. Eza dola. Ilangu uno. Yavabu yindi wawe, miaka anga asa tuwejise mabiga. Najamlo ni mituwa lebili nechi tundu weza dola. Ida kazanyo kubaita get off my Hyundai. Muka juu kitabe miaka jafeta. Akari nga kukua takumotoka. Asembo jiva wako ya ajituwala. Echigambu vaku Hyundai yange jechava. Hyundai moto kazi kolewa wa yindi. Katia kazanyaka yu miaka jange mkamanyi fabaku. Tuwa kazanyanga. Nguinu kukua takunzirusi. Paka roji wangu la. Iyako wanga ya jivanga ko. Get off my Hyundai. Kali kaza nyoke. Nero tali. Yavana afu no mgako witi revenue. Na investing amu li business jomanyi. Wano mungu wanga. Okuva. Mpozi katecha amuli ko Crane Bank. Kwenzo mjoki yevaji mtu walako. Katitani kia kukavida country club. Gende munyonyo. Speak apartment C. Nevi zimbe menevi sigade mchivuga. Biono road. Sanyo FM, Crane Chambers, obo yogera kusudiru, Kampala Parents, obo yogera kusudiru. Ali nevi zimbe, nevi zimbe, nevi zimbe, mukampala. Ali na mataka, na mataka. Aniendo njini gofu, selena jina magambi yeko, eni ya gude mazi. Ya sasa nye muamazi. Na yoyi ye. Buli wawo ulire chizimbe netaka. Sudiru alino kumanga inao kopi yetaka. Musajja mugagga ngabo kyo inakuzino mutabani we yatani gokuvuga mu lokaze mpaka era
mutabani yavuga motoka esinga okuba yebbeeyi muvuzi motoka zempaka ono bamuyita ani ono lupaleriyo omuto mulagivu nolwekyo ayina akawumbi kamu mwobukadde nga bibiri eza dola kimufula omusajja asinga okuba omugagga mu Uganda ne mu East Africa nasema okumanya nga mu Africa aliwa mukya mukaaga ndowooza saba ya ben so awe tulibamu ku bagagga bamu abo abasinga okuba ne sente mu Uganda bituzaokuba nga twogerako then abasigadde gye bali bangi nnyo bano besike balinamu zaabwe zaakulyako ba Brian White ba Donna Sa balinamu sente just bo balina sente ne bano be tuyita abagagga mu Kampala n'abala bangi bakoze sente but bwetuka okukola list y'abasooka bane bavaayo ninga abantu sente bazirina mu Kampala ezaddala nze wasomane lumu nnyo kwanga mutugoberera.